Alright, ni kwa nini zamu tunduliona kwa hilo programu. Abucha zesema kula gemanya gange. Elanga maindi mkanyumero kafekano, tubeda no mtu tumofu wafe, ni tubeda nga tunyumia kubula mubwe javu de, okubeda nga tuka wano wali. Nengo onako hilo siri na mulala. Ndino omukuru, gwemuze muulira, tuulia mese bontwe, simani DJ kamese, biona gwenjagalo onako hila tubulire, yani, yavawa, okufuka kamese, ataka kamese nefuke mese, fuse de mese bontwe, awe tuli. Nsanyi chokula baseo. Nzi. Jewale kumwena, balaba Star TV. Mwebale nyo kubanti muji wagira. Ateno jagala kwa Star TV ya TV ya feye guanga. Ewa programu entufu, ezitali kubu emu, ezitali kubu entufu buzabuza. Kugamba, eri kumulamwa. Ngabo yogede, ezitali kubuzabuza, ezitali kochi. Sagala nkugerere simanyi mese nali mumanyi simanyi yakulira ke Kampala nge Kampala twakulira yo simanyi twasoma naye Makerere nge Makerere twasomera yo bacho gamba ti nge Kampala sakulira yo nzinga sivanko mu Kampala sivanko mu Kampala in fact mu Uganda munondoza nzenze ka atavanko mu Kampala abalabo nabavamu nebagenda ku mbyalo nenze mu Kampala sivanga mu kuri demo Kampala makati sichivanga mu ekibuga mbabwe mfuruma mu bwenti chingamba komawo dayo jo uno chikweitira chimpita chingamba why owaba dayo awe njagala tutamliona ko hilo iyo mututu mfuwa fego tuli nai manyo mu manyi njagala tubulire mese bontwe gemanya go geba kuzugeba kubatizanga bakuzadde era bakuzalira ruddawa kati nze amanya ganga matufu nze Nicolas Mpirwe neria mesebo eria mesere eria soka mfakisiri liyasu kwa wasu wakamese ragadi ya mpitanga kamese edda muku watagana dini ragadi menonja bitu buulida akufura kamese edava kuchimu manja gona na agamba wena kuita kamese akati ragadi nze nalimu gezi nyonyo kutobu wangi mwengeji nakuli ya mchibuga makati ungaji baitanga shoka building nga ku Kampala Road yao wena beira nga kuruera au nga nalimu gezi nyonga nawe chibanda cha filmu nga nao recording studio kati ngabano baragadi babereyo Masaka bali mu Masaka basoma ekitovu yali asomera kitovu ngali na mubiri ayina akabuyi bayaberanga mu church yani ya nga mulokole kati nganze ebintu mbirina nenga ndi muto nga ndi very sharp I was 16 nga no msajja gwe yali yankuzanga batabazadde bange bafudde nga bamuita Umaro kati Umaro yaina sente yali ambassador wa Uganda mu Ethiopia ebiseera ebyo kati nampe ebinangamba bine bikose okosanga okola chokufuna akasente ngagwe neryo nonga ndi mwana muto mya 16 nga ndi mu Kampala makati kati linye lya kamese lya va wangeza ko likuletera kati ragadi najja nangambo wai bangambi gwo manyi abayimbi mu Kampala gwo manyi ba DJ abakabi nga nze manyi ba DJ abakabi ba rasta DJ kya baliwo waberanga o rasta robu waberanga o DJ Berry waberanga o Alex Ndaula abo mutawana Peter Sematimbo yogo mulabo yowe busiro ne yaberanga wo abo mutawana nga nze mba manyi Oro no mulala so ya fama muitanga DJ Roni. Yakolanga Capital Edda. Nganze mbategera. Aha. Kakati ngabo ya kugwamba saji abakabi oyina kuita mwani. Mukamese. Munze. Kakati nakadi naja ngama ndi nenze mva kitovu mbadde njagala kuba mu ntu aliko mu club wabirango club je twakubange yemisana bajitanga Club Crowds ngeri ku Dowington Road ku sorry ku Nkuruma Road. Kakati yao na ngamba nyambo ntwaleyo bampe mungu be mune hey, ni mugamba no worries tugende nkujugene DJ nentu kwene mugamba DJ Alex mugamba no gayi wange wakabi nyava Masaka ayagala kuba mu na mu truck ni ko kuba mu akuba mu nempu ayimba biki olu akuba raga ono raga wo ruzungu atategere koyo kakati mugamba neye kati ngo kube bintu byesubulira nze soko kube bintu byempulira na dambi oluganda kakati yao buyayi bwe nalanga kuba bulungi ne tuwayawa ya mutuga tukole group nga bajita the homies kati group eje bayitanga the homies njukola mu 95 yes tumalo kula group eje bayitanga the homies angamba ne kati bwe mu group nzengenda kumanga rapa kagwo yimba ne erinya tugira kutuma Nicolas tukume erinya chi ne mugamba wali omukwano gwange yampitanga kamese Nalo kubanga ndina very fast mbuto obwa nga nziruka nnyo buli kadde nzire eno. Njolinga kamese. Nchanga nnyo na ngamba kamese ligenda kukola. Nindani kane eri erinnya. Je lyave yo. Mfuna bulunchi aliwa. Olo ye yitaragadi. Ye yitaragadi. Yayitanga ragadi. Kati ya oraga atandise au atandika raga.
nituga naga ntuka tuitanga mu mwala ayimba nituita ID na mobilu ngava mu dawa ava mu church naga di amuleta zinaso akuloza ntuba kantuke nabo bimanyi neba mbitekali kantuke yakateka wao kati tukwasaganye jino mpona mpola. Anyway ambanya gata andikireyo okuveyo da ninga nze mbadde mu Kampala for a long time. Okay, we bali nyo bali dala ngwite ka message kuisa kuitani yo gala. Mose. Okay, we bali nyo message bontwe. Kadi message bontwe wali tuvuzeo. Abazadde tutuboide abazadde abakuzala bibani. Era bakuzalira ludda wa ko tugambi go kulide mu Kampala. Era bakuzalide mu Kampala obojjo tie Kampala. Kampala nze mbadde mu kuva buto. Baba anzalira nsambi awo kudwalido. Nena belanga nakasero. Tata wange yakola yalinga asikali mu kizimbe ekimu nga yakirabira nga bakiyita Crusade House. Siba asikali banabe ekimundu wakasale yali caretaker nga bw'ogamba nti ekizimbe offices abantu bonna banyuka nga ffe tubeera waggulu ku kizimbe wasembayo nga yakirabira nami nga shuwa nti wonna waggale abasirikale abakuuma bakoze eki webali then tudda waggulu ne twebaka ku waggulu awali wasembayo. So ekizimbe ekyo bakiyita Crusade House kiringa ku Black Lions House. Black Lions House eyo eringa wali ku Crusade ku Theater La Bonita. Mwana mtu akulide mu Kampala kati fo tubuza byonna byogera mpulira nga nyumya ka cinema Black Lions House eva ku Black Lions House. Kati gwe aboso okunyumya side ze kawempe kubaje wakulira. Eranze kati by the way kawempe nagenenze bukuru kati ngeno mbyalo ya leno. Nze na simanyiyo. Kwanza naberanga mu makati mu Kampala fetu ali ku choto. So kati tata wange yagea nafuna obulwadde bwa mwobo. Bwafuna obulwadde bwa mwobo. Bwafe bwe buliwa. Atulaba tulina mututumufu wafe. Mese bontwe. Abucha zesema kula gemanya gange. Oliku Star TV. Tata afuna obwafe kari. Tata afuna obwa mwobo. Bugenda bumuluma bubi nyo. Nalincha hali muto miaka 10 awo nafa. Kakati yagenda okufa. Ngata mazeno obugabira ko mama. Kati mkumi nesa tuwa wanei mama nebukulaji, nebumugonza. Mama ya soka kuloza dogo. Nange na soka nendoza, watoto dogo ba maluwa loga mama. Keje kumi nesa tungo vidogo biulida. Ati mama ya koganyo. Nengamba, ani ya loze mama kutuwa kuchino. Na inaeba kojaba angi mchale wa ite pamuagala. Na mamu gata ya gala kukulaji, achale medemurujia. Maita taya ntia muku bambaga. Bine bie mpeta. Ne yali mbili ya kawundo sima nika kubi dirisa. Kacha neme demu no nangi. Uga wakazeka hachitangi. Siguwa ya gala wabula kali musai. Kali musai. Na eno uzakaji agenda wana agenda wa pasta chi. Wakati. Tukwali wa pasta bugembe. Uza wabu gembo wana hachimaliliza. Na ene ke njine ngebidu uchi aga. Inanafuna mukazi. Mnangi. Mkola chi. Wakati tata wange ba malofa. Oyo mwami kuchizime chutuwabe ilango. Oyo mwami kwe ngambe yankuza. Omaru. Nagamba mwana wa Ponsiano anabira watia nadamba na mbuse mucharo agamba nedda jangu tugendeka natwalere je nalimbe je nakulire nakasero nakasero primary rugudo balita Chadondo Road awe nakulira ku flat nimbira mu kibuga ebanga lyonna gayi natwala ko kusomero kati wenabera ku Crusade House tata wange yaina mikwano jaba police nasoka ntwala ku Nsambya Police Student School. So kansomera kwa omusomero ya police. Ne baba. Nga ba police nga bomanya bana ba police kaloka unga muli mu kibiina baluwana nengana nenzirukayo. Mu primary nenga sija sobola bana ba police bano. Baluwana lwana. Baluwana banayi. Kuliya kushoto afuse kuliya kushoto mbana. Aha. Nenga ba sija kusobola ba. Yebo obusembera nga bwa kwazi kutivi tewa kiliza chogira. Nikai shireke tujitegele. Shireke. Ha, no gamba chichichi no. Nga bana batabusi. Muna ange? Ankola chikati. Oyo mwami. Na gamba ayo sumeru yubali mujemu na wala. Nani ita kunaka siro primary. Aho nene sumeru kunaka siro primary. Kakati standards na siro primary zari ko waguru ko. Ngei jinali ya tenze bantu teno ku. Jine sumeru anganaba polisi. Ne Nsambya. Ne banzi jamu P6 generali ne banzi za mu P3 kati yao nendi yao ko nendi yao ko ngabo bimanyi nawe nemfuna we nakoma nange nkola chi nendanga kuingira zi business ngo mu picholo basi ngai banzi jamu P6 ne banzi za mu P2 kati yao nasibira mu P2B kati P6 ojima tojimazeko atena jimala ko ngabazi jene banzi za wansi munakasero kambuze
bwe tuogera nawe olaika nti omanyi oluzungu oluzungu lwena lunalonala P6 si lwa P6 filimu kusingira ddala filimu sure. Kubanga nze ebiseera ebifo bye mbaddemu mbaddemu urban places mu urban places abantu abogera oluzungu abagezaako okugamba kubanga bwati wasoma nga weebuusa noga kino kikola kitya bakisipeeringa batya n'oyagala okimanya so nze embeera gye nakuliramu yali bwetyo kakati awo bwe ndi myaka nga 14 or 15 era nenjiragirako bantu balako bayira nekololo bakuba sigamba kole secondary school wenasesinga P7 gisomye oba teyaliyo nabuuka n'ogenda ekololo S1 nenjisomako nengendako S2 ekololo nensanga banyakana nga bakuba ebikonde anyakana amanyira kololo ye nga bakuba ebikonde ebiseera ebyo kati nyakana nga ndaba abasajja bakulu baga bakuba ebikonde nenjaga okuyingira ogwokuba ebikonde nenga mwana ngola bava mu training ngola oli bamubyejjwa ekyamye n'ogamba neŋŋamba bino sijja bigenda gayikamanyo kakati awo neŋŋamba oyo omwami eyankuza Omar nemugamba naye ngo oyina projector wano yalina kiscreen ekinene ekiraga firimu nemugamba kiscreen kino tukitwala ku ntebe road oku kusole Kampala road ntukolawo sinema eyaffe tusobola okukola ki okukola akasente ŋŋamba mbikuwadde nampa n'ebyuma ebirikoodinga tapes biki biki so nentandikawo ka business kabeera nkwashoka building opposite namnesia eno gye baggala nentandikawo ka business k'okurekoodinga tape k'okurekoodinga CDs by then nze mu Uganda nze nasooka okusala CD ku computer okakasa mu Uganda nze nasooka okusala CD ku computer era omuntu yenna akirinako doubt abuuza abaali mu kibuga obuuzanga baragadi baragadi oba DJ Rota Rota asooka okugamba nti mese okusala CD obo buza shiru bakirabira kunze kubanga omwami oyo yalina zikubwe yagenda ngebwe ngaita computer ebintu ebiri advanced n'abiyinjigiriza nga mbeera ewe wakana ngamba kyokikwabwekiti nembiyiga kati na otuli mu 12 muwemeka oba 8 muwemeka 9 mukaaga yali 9 mukaaga kati nenda nga okusala CDs olwo ba DJ sali bajjadi sali ki DJ sali oni yali ngeno nga kusanisa eti ono gamba DJ Sale yali bawono omuwala yani ona nakimera nakimera Grace nakimera Grace bali mbeera nga mu kibuga eno wansi mu takataka eno wansi nze saagendangayo bintu bya bifo by'abantu ba wansi eyo mu paaka saagendanga nayo naye nga bajja eno waggulu gye mbeera mu urban area ne basala CD ne bagitwalira ng'esaza ne bakolamu butepu kakati awo munnange ne nkola ki ne ntandika bwentyo katulagadiwe na musanya ntukola group de baita the homies bo muziki awo kati mukyenda musanva tukubye buziba musakata awo zikyatinze n'amasagali abaana bategedde buli omu bategedde netukola group debaita the homies nga yakabi nnyo bashanks vvd bazze bano bonna boolando bazze bajja ku studio yange okuba omuziki nga baveeyo bugolo byolando yabeeranga bugolo nga life saver ngaabeera alinga byennyanja ngaabeera mu mazzi omuntu ono agudde mu mazzi nga bamutaasanga yamutaasa bonna ne bajja bebe kulu naye najja bebe kulu nga yakyambala byeno bibuutu bye yakubangamu ebikalu naye n'akubawo oluyimba lumwawo yalina omuwala gwe bamuyitanga Neima Hyper ne bakola gurupu awo ne bayimba nga akubeera alagawe nga bwemumanyi naagaga bibiri yalina ebiviiri biti kati oyogedde ku bebe kulu ng'alina omuwala yali girlfriend we oyo Neima Hyper kubanga naye mu mboozi yo sinawuliramu ofunako ddi ku girlfriend yaawo kubanga tukola nti obulamu bwo bwa entertainment oli mu ndongo gwe muvubuka owakabye Kampala gw'osala CD kiba kitegeeza wabeerawo bamaama bano kweyunira ngeje nali nkyali omuntu nali ntya abantu abo infact omuntu gwe nasooka okusinga n'omuwala nalina emyaka gyo gyali 19 nga ontandisa okukulaakulamu nankuba kesi nenyiga nanyiga nempanda eri nambuuza kiki nemugamba nze lwaki ebintu ebyo sibyagala nagamba si ebyo byebiriko nga nabiraba nga muvi naye nga ndaba so disgusting okukola ekintu n'okikola munno bwotyo kati awo ebiseera ebyo katata awo ebiseera ebyo nga nfuuse DJ nga naka disco at 19 nga ni bampita DJ Mese ennyimba ezaaliko eza kicakademo si bapulayas bandi bona nga zaakabi kati awo nga nkubira ate ku White Nile nga White Nile ontaddewo ekikeesa ba ekizibya ne bayingira ne bazinamu kajaribu bamala ozina jaribu ne bafuluma ne bakomawo ne basasula ebbiri ebbiri okuyingira awo nabakuba ku White Nile awo katwe ayaya nabakuba bo muziki baba nga nze DJ akati awo
ebintu bingi byachuka nga nyingi dawo nga ragadi mchena musambu nga agenze ebwere bungereza awo ne Irene Namubiru na enafuna omuzungu ye yamuwasa ne bagende ebwero ekibina ne bibange ekisasi ekibina ne kibange ekikoze eche ekivuddeyo kya the homies katwe chava one ngamba nkoze ntya ngo mugezi ne ngamba kasana nimbino kangene nkole disco nindani ko kubewa dela DJ nga nkuba disco kwa ba DJ bonana nimba manyi ne banjigiriza Balex ndaula DJ Berry ngejo nzo kuba mwe bidongo kande banjigiriza de banjigiriza awo mbitegede bulungi nyo Kalimu Hiriji omugagga mukyala we yali mukwano gwange omufuna ko otyo mukwano tudemokrati emabigo obategeero otya abantu abayadde tulabye bifo byali munti bya upper class kakati nze nabeeranga na kasero kati jetu bisera bifo byenazanyiranga mukororo bichi bichi mu ground zezo kati mukyala wa Kalimu yaina yaina mutabani we nenga si mwana wa Kalimu kati mutabani wenga mukwano gwange kani wengende kororo kuvutuvuga obugali na nyingiza kwe wawe ne bamanya bichi bichi ne tukulanga tumanyiganye kakati bibagulawo bagulawo radio yabo yali je bagulawo Dembe FM ne bakola ki ne bagamba ani wakabi wano ali mu Kampala muno nga nze ndi mu wakabi mfuna bulungi nze DJ yocha ne bangamba tumuyite kakati ebiseera ebyo bagulawo radio eyo Kalimu yagulawo ne night club bagitanga Roads night club yabeeranga ku kotori yao bagamba ani wakabi ategeera nga yenze ne bampe emirimu egi ebiri nga ndi mu kirabu baswa kumpa mataala nze manyi kompyuta kubakati kompyuta ga mataala galina kompyuta abazungu bagajjo bungereza ne bagaleeta wano nga tewali muntu ategeera ki bulungi bikompyuta kompyuta ebyo ne bagamba ona mwana akyali muto ono ajja kuyiga kuba mujagujagu first of all serebu amanyi buli DJ secondly abyagalo bikola ekyokusatu amukozesa akazindaalo katola aba DJ abasinga obungi abuwano bakuba music nenga asirisi tamanya nasobola kuogera nenze nakubango bo muziki atengo oyogera njogera nenkuchamula nebagambo no mwana ja kusobola nindandikirawo akati computer eyo jibali bale saba zungu baba bungereza nga babi wayalinze mikotolyo nga byonanga babi wayalinze ngo muntu ino kutegera bit kola bitya bitambula bitya ne bantu wala kwe bungereza nenko bakoleyo kakosi nyonyi joso ko kulinya aha ningende bungereza nibampa yoka kozi ka miezi 3 ka kuiga machine zo ngeje zikolamu nenga kwasaganya nenga kwasaganya nenkoma ononga byo nabye nabye nkwasaganya ngo mujja kujja kubabera ngayo nabigenda wano nenga chisitegede mu ruzungu nchisirikira nenchu wandika ngabwe bachogedde noko maono nenkomawo nchibuze buze ku bachali bange kino eri akutegeza achi okwandiza mashina zira balinga babinjigiriza bwenaji angawa nenchibuzo no gwechibuza naita chitegeera nangamba chitegeza chino nenga tamanje chitegeza muchi mu mashina eri jengendo ku operatinga awe na bakubira nemfuna nafuna nge misaleji bibiri nemfuna ogwa kirabu nemfuna ogwa DJ juki ananga nayo ka mobile disco kanokenda kubisa ku white night ile katwe nga nayo kampa chi sente kampa sente nengamba ndi ize akati yao mtu Southland yao and 3 ningamba nemanyi nkoze nnyo kunganyiza obusete bwange kamalo kutambulako ne ntambulako ninge nzira mu America tuka mu America ha chali chikambwe ka blaza kola hero mese bontwe abamu manyiga DJ mese abala mwako mutegeranga ka mese Field yenu si amacha senior abebuzi bakonga bagamenti ye musajja eyatandika we kigambo kyokusala CD twandi badena katukyali ku tape teka mu peni nyola nyola wabula yakola revolution ye gwanga lya fena abiranga ichuse ntufana mu transition yeyo akolezent clubs nyinji zako zemu kiba kitegeza mumanyi mukyakola wetukomye nga tugamba nagende bulaya kyali chika muliro kigwe yasingana ekitundu kyaffe ekisosona kwero betwe tukiwumbye wumbye ekya program ya fenomu tutumfafe njagala kuberanga tensibula tujja kwatagana naye mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tubulya bwatuka mu America muliro kigwe yasinkana akumata kumira mpera abuchezesema kolage manyagange mbere bulungi mweraba.